muje baleke emirimu egy'enjawulo gye mukwasizzaako emikono abalabi bafe abalungi kyekino ekirungo kya bizinesi nange omumbejja ndagiwe leila abantu abasinga baagala nnyo bambi okulanga ebintu byabwe bye bakola ku mikutu egy'enjawulo tv radio mawulire naye ng'ekisinga okubasalako ebisale bya bino ebintu kyenkwizaako okugamba nti obanga olinayo munno omulala ng'ayagala naye okulanga ng'ali mu ttuluba erya bizinesi musobola okukwataganira ewamu ne mbeera nga mulanga mwenna tobeera oleme kulanga bintu byo oba oleme kukuba bantu bizinesi yo kubanga owelaliikirira ebisale ebyokulanga osobola okukwatagana n'omuntu omulala ne mugabana n'ebisale ne bitakuzitowerera ate ne mufunamu kyenkanyi kyekyo ekirungo kya bizinesi obale club kede tv